nze Nancy Buga Margaret ndi muwala wa kitaka Edward muzukulu wa Sebana Sizito Katibu na ye bwe twagenda mulumbe olwa jjajja wange omusikana angoba nangamba muwano siwa mwe bikiri kigendera era okugamba mama wa kunonyeze taatawo mbu ye muganda we yafa amugambe si yanzaala twagenda wa administrator ne tutuukayo ne bagamba tutuule Joseph n'agaana ne basenga bange bonna ne mbegayirira tugende ku musayi ne bagaana mbu nze siri mwana waabwe bitya bitya mbu era mama wange yalina obuzibu teyeesiba ku taata wange kumulekera kiwandiiko mbu nze siri mwana waabwe so kati ate gwoyinodde mbifuna ekikaakyo njagala kufuna kika kyange kubanga taata wange yafa tanneeganye ne jjajja wange nafa nga tanneeganye ozaako ki kati kubata njagala wakiriba obwenkanya njagala oba basikulayo taata wange tumukole ki tukole DNA kubanga sirina gwe nkola naye DNA neegayirira abasenga bange ne Joseph ne mwegayirira bonna ne bagaana okunzigyako omusaayi azikuleyo taata wange batukebera omusaayi kuba buli omu yagaana okukebera buli omu yanneesamba tewali ayagala kunkebera bawo yakozeyaki bawo ange yangoba kulwokubanga sirina kika naye nange njagala kika nina right okuba n'ekika lwaki banneegaanawe bati nga te jjajja wange teyanneegaanako ne taata wange teyanneegaanako